bwobeera mu jjaamu omwo olaba emmoloka z'abasajja nga zirimu amasuuti okwekutula zirimu engoye n'ogaba bannange ono engoye azaagazaakyo kubeera mumotoka mu motoka kati gwe gwebuuze oyo owobeera ng'ofunye omusajja waakyo gwoza agenda kusula ewaka kakati munnange waliwo bakojja tubuulidde era n'atulambulula nti waliyo omukyala nga mukyafu amazima matuufu ng'omuntu atuuka mu kisenge kyo naawulya naye ng'emirembe gimuweddeko n'ayogerako naawe n'ogaana okutereeza ng'alina genda eri omwana ategeera engeri gye bakwasaamu ekisenge n'okuyonja waliwo abakyala nga bali bize nga ye akola okuva ku makya paka lweggulo oyo ye nga tafaayo kwegamba ng'agenda okudda nga talina ky'omugamba ng'akooye newoomukwatako bw'oti nga talina tammuka oyo naye anoobya omusajja n'atubuulira ku bakyala abakola ennyo nga abo bo nabo babeera bakooye gattako n'abo ababeera nga bayombi nga ye oyomba omwami n'omumalako emirembe n'agenda ab'enganda abangi okubeera ewaka oluusi omwami nga takyagala gattako n'abo abanoba olw'obulwadde ategedde nti mulina obulwadde obwabazinze era nga ye akyegaana mu mutima okuba nti yeyabuleese oba ng'akyagezako okubeera ng'akikkiriza kaakati munnange ale tunagenda mukuwummulako bakyala bangi era badde bali ku social media kuno nga beebuuza aha tuwulire oyo atubuulire kubanga bateyagendawo okusaba amagezi abasajja bano banobera wa ebiseera ebisinga abasajja banobera wa buno obuntu bwabwe babadde bakola ki balyako ebbali mulimu abasajja balina ssente nga ye okupangisa akayumba layisi akazigo napangisa akazigo ke naga tunuka tuwano bwengenda okulira ekinyeera kyange kati mukunoba aba yakoze dda program wali mukuwummula nkunyonyodde nekugati nno omusajja ava ku mulimu ng'afunye shuwa ye naye nga yeebuuza ensonga egenda okumunobya oba gyagenda okuteeka maka aganobe nadde ewaka naliko okuba ng'aboggola noga bannange bba wange sirina kyenaamukoze naye ng'anoonya lutalo wa waka bw'oba obadde mukyafu ddala ngaaf kati tana gw'okubeera nga agamba gundi oli mukyafu oli musiru kati walaba wano omwana yafuse muntebe yayanoonye wali ogenda okukomekereza nga kikufuukidde kiranga gamba nze kaŋŋenze naye ng'ayina isu ye bw'onaayiga okweyonja ayina isu ye y'okubeera ne kali akantu kebbali kati omusajja yenna gye buva ne gye bulaga agenda okuva ewaka nga tekigudde bubwi kibeerawo nga kimuli mu bwongo myezi ng'emeka jiijo oba myezi esatu oba ena kiba ng'aba mulimu baganda baffe oba mulimu abakyala nga ye bbawe tatera ssula bweru naye nga lukeera ku makya n'agamba aa leero twafiiriddwa mulimu abafiirirwa bwomu n'agamba gundi nafiiriddwa sigenda kudda eyo ne simu n'ajja togenda mubuuza ani yafudde yajja biwoza nkeera kati ekyo kiba kiguddewo bugwi kati gwe olina tetenganya muntu wo naye waakomawo oyo tomuyombesa muleke bw'abeera ng'ekyamututteyo naawe okiyina kimuwa asooka akakkana amampati ga anywa amazzi ga mineral water gano asooka ayongera ogenda okukomekereza ajja kuva eri naye bano abagenda obugenzi n'agenda tugeze oli n'apangisa apartimenti omwezi mulamba ali mu ssanyu lye ali mu vacation naye engoye baziteeka mu mmotoka kuba tulaba bw'obeera mu jjaamu omwo olaba emmoloka z'abasajja nga zirimu amasuuti okwekutula zirimu engoye n'ogaba bannange ono engoye azaagazaakyo kubeera mu motoka kati gwe gwebuuze oyo owobeera ng'ofunye omusajja waakyo gwoza agenda kusula ewaka kakati munnange waliwo bano ate oba benandi waliwo bano nabo ng'abafumbo naye nga ng'omwami mazima matuufu alina ebizibu n'omukyala kubanga waliyo abantu abakyala nabo nga bampisa omusajja najja n'amumalako emirembe n'abanga kwegamba mmazeeko emirembe naye ng'omusajja oyo si mwenzi naye nga mumazeeko emirembe n'awulira ng'akooye omukazi n'awulira n'agamba kaŋŋende newummuzeemu kati oyo omwami bw'ati anoberawa ng'agenze kwewummuzaamu naye nga si mwenzi osobola okubeera ng'okyankala nnyini muno naye nga toli mwenzi n'ogamba naye wakisigula omufaliso gwange gumu ne nfuna kaluumu ne mpumuzaamukko obwongo kati gw'onoonya omusajja omunoonya nga naye looji azitya kuba mulimu abasajja batya looji
ngera wa ajiraba anga sabona ha, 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 ha. Banda babatia kati apangisa kalumu yemu naga kwajukira mu mulimo abasajja be bola bangabbo kumwe kwalo baganda bafaba inachi abayine nyumba zo kupangisa nga yasobola kujuya naga wale wabasajja nze benfuna nga afuna umfaliso gumu bulangiti kasenya na sulamu mwezi nenga sasule miezi ena bwa maana de uwe alimu holiday yenga yo muntu oyaba mulunji naye muba naye wakomanga we waka musoke ku musayi wandi otakugenda ku musayi go firwa au chemba denze tugenda mu kitundu ekyo kyotubulira nti biche ebiddako nga amazo okunoba obanga amazo okubeera nti biche ebivaako ebiddakawo naye lwaki nkubuuzizza omusajja gy'anobera kyaddaaki ffe we twanobanga abakyala oba abakyala nga bamaze okunoba bagenanga eka era basenga nga babagamba toyina wano mu faliso twabyokya twakiwanikano kiwanika ekitanda kyo twakiwanika ono toyinawo oba sina kindi wabula nga bakusuzizza okumala wiiki bbiri omwami ng'alina okujja abeereko emikolo gy'akola ewaka basobole okubeera nga bakuzzaayo bulungi naye essaawa eno tuyimiridde tutya nga omwami y'anoba kyenna kubuziza mu ntandikwa dynamics zikyuse omwami y'anoba anobera mu loogi oba anobera wa mukyala mulala tuyimiridde tutya mu nsi ankato olabaye mulimu n'ensonga era endala osobola okuba n'omukyala nga wamuwasa mpeta nga ne mateeka ebiwandiiko bikola ki biraga n'ogamba n'olemegana ne munnoowo omala okulemegana ne munnoowo ogenda okukomekkereza nga okusika omuguwa gufuusa omuguwa ngo mugagenda nga gamba twawule obugagga tubukole ki tubukutulemu kati omusajja n'agaba nange ayi tubukutula obugagga bwange bwe nakwera na kumakya nengina nenkola ki nenkola twalabye wano MP mulambanga bali ku gate ninga bagala kutula yakomye wonga mafia na wambe nyumba ontegera no mwami yaje nabuka gate yena ajingira kati ogenda okukomekeza ku mwami okusigaza obugagga bwe nga bukyali wamu nga alina kusooka kunoba agambe kansoke nkole ki kansoke nyeso aha kati ogenda okumegeza nga wasizza omukazi omulala kati bafuusa abo anta sobola beererawo kati bwe bafuuka ababiri omukazi ye n'amuleka mu nyumba just kuuma buki bugagga bwe nenge nyumba tajimugobye kuba uli wamugaa vaamu nga mugaa tujawule nze nina n'abaana aha nina abaana tujawule njukira mune wabata ina abaana nenga wamuwasa nga nebiwandiiko bisoma obo ino kuba omumalidde obudde ino mukutulirako aha ino mukutulirako era kati ogenda okumegeza nga oli awasizza nga onaamuleseemu nenga ekimulesezzaamu bintu bya bugagga ensi etuvuga speedi kuba jjukiramu ebyobugagga nayo byawula abantu oli n'anoba ensi etuvuga speedi wenjagalira okubuulizaawo nti kiki ekiddako amaze okunoba yes oluusi ayagala kudda oluusi tuli awo wakati mu kunoba kiki ekiba kiddakawo mu bulamu bw'omukyala ne mu bw'omwami mulimu n'abaana by the way n'abaana mulimu abaana kubajjukira mulimu abanoba nga bayina abaana mulimu abanoba nga tebayina baana naye oli wabanga ayina abaana sawa ino omwami asobola okudda nga ayina abaana kuba ayina okulaba abaana be ezzadde lino limusika bwabeera nga muzadde mu mutima mulimu abazaala naye nga si bazadde ne mubaamu oli azaala naye nga muzadde kati okulabirira famire y'ewaka gubeera mutima gwa buzadde banji obalabyeko nga bazaalazaala naye nga tebalabirira nga n'abakazi tamulabirira ng'agamba gundi yasibye akaviire kabenge gundi anyirira nnyo naye nga nawo asinga oli gw'agamba okunyirira ninga awana oli ninga yerebedusuno gwawana lwaki takwata sene naziteka muwe ate natandika okuwana kuwe kati mulimu okulabirira nga kokwaki nga okuzaala nga kuli mu mutima nga gundi ye mulungi ayagala famire ye so it is most likely nti owa abaana ye abaana bajja musika wabeera nga muzadde mu mutima ne mulimu abaakaluba emitima ng'enjogera y'ennaku zino naganze nakaluba omutima siddayo wa mama gundi n'abaana n'abakyayiramu oyo ate abaana ensobi okunoba n'okyawa abaana bo gwe wennyini gw'obeera omuzibu kubajjukiramu tukyawa era tutufuna enkaayana naye weofuna enkaayana omuganda agenda agambe entamungi wali okoze ki oba tekifuuka kitamu
So bocha ogana ne munno temusika miguwa. Mm. Temuyomba kweswaza. Mm. Kujebya mu kisenge byani kamu bantu. Bantu. Kubencha lugenda kela kumacha babayita abalalu baba bayita abasibaga. Awo to abamanyira nawe. We bato babera. Eh. Kibabeta ne mu nemu echawa nenga mubikwase ngabantu bakulu. Mm. Kuba lugenda kela kumacha. Bakulabe n'olubuto atengo wagamba omusajja omanyi. Omusajja na mukowo omusajja na mumala. Eh, bakulabe n'olubuto. Omusajja akugambi munaye mubikola kyoto bimanya misana. Eh. Kati gogenda komekeza ngoswadde. Agwaswadde. Akati njagala okubuuza ku kiddakawo kubanga ebiseera ebisinga. Mm. Tulabye ebizibu bingi nnyo. Bingi. Tulabye ko n'abahirinze oli n'agea n'anoba n'akomawo n'afumba n'ataddamu ku oba nabeya ne mukyala we natadamu ku talantu kagenda ko mabali naye ebiseera ebisinga akirimu essaawa eno ayolekeddo kibeeramu asuubire ki ayolekeddo okugenda mu bufumbo oba ayolekedde omwami omuno bake waka ayina kwetereza bobeera ng'oli mukozi manya tunno nedda ate tunna bagenda kwetereza mbuuza nti biki ebiri likely okuva mu kunoba bichi omuntu byayinza subira okuva mu kunoba kubanga nagenze kuli akemabega wakonye ku bulwadde nti waba akomewo mu kutwale ku musayi bichi ebiri wakati awo nti omwami anobye bichi byebigenda okuleta okuddakawo mukutandikira ddala abaana bakosebwa munda bidira kuba omwami wa anoba omukyala anayasobola funa omwami omuki tata omupya Chitegeza abana mubale semakati. Kati mami yali badde abafaako ne taata. Katate mami ali ku daddy olio mpya go yakoze ki? Aino mumatiza. Aha, aino mumatiza okubeera mu line za mwakala ki? Za mwagalama. Ogenda okumekeza ngabana bakosebzeddwa mu kigambo kya fees, mu kigambo ky'okulya, mu kigambo kya buli kimu kubata tatagenda kuweereza sente. Bajja mugamba omwana w'omulwadde mukazi olimba. Kati abana bako sebo beba singo kusoko kukosebwa. Psychologically. Ngabbo. Mm. Kati ngovude kwecho, nituogela kuchoburwa de choburwa de tuachoge deko. Ngacho. Nga tuchinyo nyole kuanga kikana kanyume. Kuba, omuchala, wasiga le waka, omwami na anoba. Mm. Bwamaro kunoba, nageza ako ukuda. Asoburo kuleta oburwa de. Endwa de nyingi zaba asoburo kuleta. Muli muzino ezeche kaba. Nemubamu neziri. Olumu naleta n'omuzimu gw'obwavu mu maka. Ogonga guvuddewa. Omaitu nno omukazi asajja asobola okuva ewaka nga afunyina ssente n'agenda mu bintu byebiri ebyebbali ogenda okukomekereza nga bimwavuwazza. Naga naye wakisidde ewaka. Nti ono omukyala omulala ng'aliko ekisidaani. Ovudde obali ne mama bulamu ewaka. Omunobyeko. Sente ozikutte zonna zonna muziriridde diridde. Kati ziweddewo ogenda kuzza kisibwavu. Olumu watunze takaguma nyiyo wajje mulimu abaganda bafa bava e Bulaya eyo mwagundi mu nsi zaaki ze Bulaya akomye utakolera muno azze waka mukyankalanya anobye kitegeza wadde agenda kudda na kisibwavu alanga te kabirira gwe kati n'obwavu abuleta wachi Ewaka. Aleta endwadde aleta obwavu abaana bakosebwa. Nga bo. Naye nga kiba beta wabeeranga in case akomyewo. Nakunyonyeddeko emabega musooke mugende mwekebeze. Kumusaayi. Omugamba tata gundi tusooka ku ki? Kumusaayi. Agambe naye nze ndi mulamu bulanga badda nabi binaakozeeko eyo. Kibanga mukazi wange kukeera ku makya n'anoba. Ni oluba lunaku lumu. Era kugambye otugenda koki? Temuli kalungi kava mu kunoba kwa baami. Ate omusajja anoba aba mutetezi nnyo. Omusajja tolina kunoba, olina kwogerezaganya na munnoowo. Kuba ne w'obeera bajjajjaffe baawasanga abakazi bana. Nze ndi musajja muyisiraamu. Kati bwe nnoba, nze mba omutetezi mba siri musajja. Omusajja talina kunoba. Ekifaananyi ky'obalaga abaana kiba Aha, te chiba chirungi, tino tata yanobye tino yafunye yo mukazi. Kuba jukira mu abakazi. Eroge na mga, tata wame yabalekao, yafuno omukazi eyo, omwana chimkulira mu bwongo. Tachisinga kwa okwete, na kusatula abantu besa levi so,
Noga akali singo mami yali yanoba obo omukyala yali yanoba. Nanga jukira muno yate ne yesse simwagira kutta kubense batakomye. Mama uwa afa obata atau afa ngomwagala nnyo. Gwena yotogenda kutta. Obulamu busigala bukola ki? Butambula bugenda. Just abayitaga counseling nga yo muntu. Naye ebisere bisinga walo point jemba dekawe mabega. Omuntu anoba obo omusajja anoba aba mutitizi. Yogereza ganyane munno omugambe baby wange tukole kino bwagana era ddamu munyonyole mpola mpola mulimu abantu b'okunyonyola emirundi 10 naye na maana akikola bwamaana akitegeeranaga sijja bikola ugenda kumekezanga koze eki akikoze tubere baguminkiza mu bulamu tulabe nga ezzadde lyaffe tuli wachi ekitiibwa n'obulamu obulungi kakati munange gwe yakatwega takulu nakola leero tutunulidde ensonga lwaki abaami batunobako nakuleka mu nyumba n'abaana naagenda n'amasimu n'agajjako tetugenda okola tugenda kuumulamu wabula we tukomawo tugenda kukwata ku namba z'amasimu oba ku masimu ale tuwulire ku ndoboza zammwe ku mulamu guno oba gwe olinaku experience ng'ensonga eno yali ekutuuseeko naawe tukwetaaga osobola okuyita ku simu zaffe ze tugenda okuteeka ku screen wansi ate osobola okubeera nga munnange otuwa ku ndoboza zo nga we twogedde oba genda ku social media platforms zaffe Sanyuka TV tuli live era nga wali blue tick wali live link eri current jo tapinga ko areno sobolo kubera nga otuwa kudoza afi oba mulimu abachala nga ye bawe tatera sula bwero nenga luke era kumacha na gamba ale leo twafiridwa kandi mwama ndi wotufiirwa fe natuba tufiidwa tugenda fina mulimu abafiirwa bwomu naga aguni nafiridwa sigenda kuddeyo nese munajja togena mubuza ani ya fudde yajabbi wozankera kati ezo kiba kiguddewo bugwi kati gwe inatetenganya muntu naye wakoma woyo tomuyombesa muleke bwabeeranga ekyamututteyo nawo okiyina kimuwasoka akakana amampati ga anywa amazzi ga mineral water gano asoka yongera yongera ogenda okumekereza ajja kuva eri naye bano abagenda obugenzi n'agenda tugeze oli napangisa apartment omwezi mulamba ali mu sanyuri ali mu vacation nengo ibaziteka mu motoka kuba tulaba wobera mu jamu mulabe mu lokaza abasajja nga zirimu amasuti okwekutula zirimu engo ye noga bannange ono engo yazaga zaache kubena mu motoka wardrobe yenge tambulira mu motoka katugo gwebuze oyo owobera ngo ofunye omusajja wacho gwoza agenda sule waka kakati munange waliwo banate obabe nandi waliwo bano nabonga nkabafumbo naye nga ngo mwami mazima matufu aine ebizibu n'omukyala kubanga oli abantu abakyala nabo nga bampisa omusajja najja namumalako emirembe nabanga kwegamba mmazeeko emirembe naye ng'omusajja oyo si mwenzi naye nga amumazeeko emirembe nawulira ng'akoyo omukazi nawulira nagamba kangende neomuzeemu kati oyo omwami bw'ati anoberawa ng'agenze kwewummuzaamu naye nga si mwenzi osobola okubeera ng'okyankala nnyini munno naye nga toli mwenzi n'ogamba naye wakisigula omufaliso gwange gumu ne nfuna kaluumu ne mpummuzaamukko obwongo kati gwe onoonya omusajja omunoonya nga naye looji azitya kuba mulimu abasajja batya looji ng'era agirabanga ssabona bandaba batya kati apangisa kaluumu yeemu naga kubajukiramu mulimu abasajja be boolabanga bo kumwe kwaleo baganda bafa abayina ki abayina ennyumba z'okupangisa nga ye asobola okujjuya naga waliwo abasajja nze benfuna nga afuna omufaliso gumu bulangiti kasenya n'asulamu omwezi naye nga sasula emyezi ena bwamaana dde ewuwe ali mu holiday ye nga ye omuntu oyaba mulungi naye muba naye waakomanga weewaka musoke ku musaayi wandi otagenda ku musaayi gw'ofiirwa awo kyembadde nze tugenda mu kitundu ekyo ekyotubuulira nti biki ebiddako nga amaze okunoba obanga amaze okubeera nti biki ebivaako ebiddako awo naye lwaki nkubuuzizza omusajja gy'anobera kyaddaaki ffe we twanobanga abakyala oba abakyala nga bamaze okunoba baagendanga eka era basenga nga babagamba tolina wano mufaliso ekitanda kyo twakiwanika ono tolinawo oba sinakindi wabula nga bakusuzizza okumala wiiki bbiri omwami ng'alina okujja abeereko emikolo gy'akola ewaka basobole okubeera nga bakuzzaayo bulungi naye essaawa eno tuyimiridde tutya nga omwami y'anoba
chena kufuziza mtandi kwa dynamics zichuse. Omwami ya anoba, anobera mu loji, oba anobera wa mchala mulala. Tuimide tutia monsi. Anka to olaba ye, mulimu nensongere ndala. Osobola kuba n'omukyala nga wamuwasa mpeta. Nga ni mateke bi wandiko bikola ki? Bibiraga. No gamba, nolemegana ne munnowo. Omala okulemegana ne munnowo. Ogenda okukomekkereza nga okusika omuguwa, gufuusa omuguwa. Ngo mugagenda nga gamba twawule. Obugagga tubikole ki? Tubukutulire wakati. Tubukutulemu. Kati omusajja n'aga bannange. Aye tubukutula obugagga bwange bwe nakwera na kumacha nengina nenkola ki? Nenkola. Twalabye wano MP mulamba nga bali ku gate. Ninga bagala kutula. Yakomye wonga mafia na wambe nyumba. Ontegera no mwami yaje nabuka gate yena jingira jingira kati ogenda okubekeza go mwami okusigaza obugagga we nga bukyali wamu nga ina kusoka kunoba agambe ah kansoke nkolechi kansoke nyeso neteleze aha kati ogenda okumegeza nga wasizo omukazi omulala kati bafusa abo anta sobola bererawo kati bwe bafuka ababiri omukazi yena amuleka mu nyumba just kuma buchi bugagga bwe Nenge nyumba tajimugobye kuba uli wa mugava munga mugatujaule. Nze nina na abana. Aha nina abana tujaule. Njukira mune wabata ina abana. Nenga wamuwasa na nebi wandiko bisoma. Obo ino kuba mmalido obudde. Ino mukutulirako. Aha ino mukutulirako. Era kati ogenda okumegeza ngoli awasiza nga onamulesemu. Nenge chimulesezamu bintu byabugagga. Ensing etuvuga speed. Kuba jukira mu byobugagga nayo byawula abantu olina anoba. Ense tuvuga speed wenjagalira okubulizawo nti kiki ekiddako amaze okunoba yes olusi ayagala kudda olusi tuliawo wakati mu kunoba kiki ekiba kiddako omu bulamu bw'omukyala ne mu bw'omwami mulimu n'abaana mulimu n'abaana by the way n'abaana mulimu abaana kubajukira mulimu abanoba nga bayina abaana mulimu abanoba nga tebayina abaana naye oli wabanga ayina abaana Sawa ino mwami asobola okudda. Nga ina abaana. Kuba ino okulaba abaana be ezzadde lino limusika. Bwabeera nga muzadde mu mutima mulimu abazaala naye nga si bazadde. Ne mubaamu oli azaala naye nga muzadde. Kati okulabirira famire y'ewaka gubeera mutima gwa buzadde. Banjo balabyeko nga bazaalazaala naye nga tebalabirira. Nga n'abakazi tamulabirira nga agamba gundi yasibye akaviiri ka bene gundi anyirira nnyo naye nga nawo asinga oli gw'agamba okunyirira naye nga awaana oli naye nga yerebeddetuno gwawaana lwaki takwata ssene n'aziteeka mu wuwe ate n'atandika okuwaana ku wuwe kati mulimu okulabirira nga ko kwaki nga okuzaala nga kuli mu mutima nga gundi ye mulungi ayagala famire ye So it is most likely nti owa abaana ye abaana bajja mustaka mumeka. Wabeera nga muzadde mu mutima. Ne mulimu abakaluba emitima ng'enjogera y'ennaku zino. Naganze na kaluba omutima. Siddayo wa mama gundi. N'abaana n'abakyayiramu. Oyo ate abaana ensobi. Okunoba n'okyawa abaana bo. Kuba tebalina musango. Gwe wennyini gw'obeera omuzibu. Okay. Kubajjukiramu tukyawa era tutufuna enkaayana. Naye bw'ofuna enkaayana. Omuganda gana gamba entamungi wali okoze eki oba tekifuuka kitamu so bw'okyawagana ne munno temusika miguwa temuyomba kweswaza kujja bya mu kisenge byanika mu bantu kuba enkya lugenda kukira ku makya babayita abalalu baba bayita abasibaga awo twabamanyira naawe we bato babeera kibabeta nemwekyawa nenga mubikwase nga bantu bakulu kuba lugenda kukira ku makya Bakulabe n'olubuto ate nga wagamba omusajja w'omanyi. Omusajja namukowa omusajja oyo namumala. Bakulabe n'olubuto. Omusajja akugambye munaye mubikola kiroto bimanya misana. Kati gw'ogenda okomekeza ng'oswadde. Gw'oswadde. Kakati njagala okubuuza ku kiddakawo kubanga ebiseera ebisinga tulabye ebizibu bingi nnyo. Bingi. Tulabyeko n'abahiirinze oli n'agea n'anoba n'akomawo n'afumba n'ataddamu ku Oba nabeya ne mukyala we n'ataddamu ku talantu kagendako mabbali. Naye ebiseera ebisinga akirimu essaawa eno. Ayolekeddo kibeeramu asuubire ki? Ayolekeddo okugenda mu bufumbo oba ayolekedde omwami omunoba ke waka.
aina kwetereza bobera ngoli mukozi manya tuno nedda atatuna bagenda kwetereza mbuza nti biki ebiri likely okuva mukunoba biki omuntu byayinza subira okuva mukunoba kubanga nagenze kuli akemabega wakonye kubulwadde nti waba akomeyo mukutwale kumusayi biki ebiri wakati yao nti umwami anobye biki byebigenda okuleta okuddakawo mukutandikira ddala abana bakosebwa munda bidira kuba umwami wa anoba omuchala anayasobola funo umwami omuchi tata omupya kitegeza abana mubale semmakati kati mami yali badde abafaako ne tata katate mami ali ku daddy oli omupya go yakoze ki aino mumatiza aha aino mumatiza okubera mu line za mwakala ki za mwagalama ogendo kumekeza ngabana bakosebwa mu kigambo kya fees mu kigambo kyokulya mu kigambo kya buli kimu kubata tatagenda kuweleza sente baje mugama omwana w'omulwadde mukazi olimba kati abana bakozesebwa bebasinga okusooka okukosebwa ngabbo kati ng'ovudde kwekyo ne twogera ku ky'obulwadde ky'obulwadde twakyogeddeko ngakyo kuba omukyala bwasigala ewaka omwami n'anoba bwamala okunoba n'agezaako okudda asobola okuleeta obulwadde endwadde nyingi z'aba asobola okuleeta mulimu zino ez'ekikaba ne mubaamu ne ziri olumu n'aleeta n'omuzimu gw'obwavu mu maka ogwo nga guvuddewa omanyiti nno omukazi asajja asobola okuva ewaka nga afunyina ssente n'agenda mu bintu byebiri ebyebbali ogenda okukomekereza nga bimwavuwazza naga naye wakisidde ewaka nti ono omukyalo omulala ng'aliko ekisidaani ovudde obadde ne mama bulamu ewaka omunobyeko sente ozikutte zonna zonna muziriridde diridde kati ziweddewo ogenda kuzza kisibwavu olumu watunze ttaka gumanyi yojje mulimu abaganda baffe abava e Bulaaya eyo gundi mu nsi zaaki ze Bulaaya akomye otakolera muno azze waka mukyankalanya anobye kitegeza wadde agenda kudda naki sibwavu alanga tekabiira gwe kati n'obwavu abuleeta waki ewaka aleeta endwadde aleeta obwavu abaana bakosebwa nga bo naye nga kiba beta wabeeranga in case akomyewo nakunyonyeddeko emabega musooke mugende mwekebeze kumusaayi omugamba tata gundi tusooka kuki kumusaayi agambe nginaye nze ndi mulamu bwezabadda nabi binakozeekeeyo kibanga mukazi wange kukeera ku makya n'anoba niwe luba lunaku lumu era nkugambira tugenda kuki temuli kalungi kava mukunoba kw'abaami ate omusajja anoba aba mutiitiizi nnyo omusajja tolina kunoba olina kwogerezaganya na munnoowo kuba ne w'obeera bajjajjaffe baawasanga abakazi bana nze ndi musajja muisiraamu kati bwe nnoba nze mba omutiitiizi mba siri musajja omusajja talina kunoba ekifaananyi kyobalaga abaana kiba aha tekiba kirungi tino tata yanobye tino yafunye y'omukazi kuba jukira mu abakazi era ogenda tata wamwe yabalekawo yafuna omukazi eyo omwana kimukulira mu bwongo tekisingako okwetta ennaku zatula abantu besala ebiso nogaakale singa omwami yali yanoba oba omukyala yali yanoba nanga jukiramu ate neyesse simuwagira kutta kuba ensi batekumye maama wo wafa oba tata wo wafa ng'omwagala nnyo gwe nayo togenda kwetta obulamu busigala bukola ki butambula bugenda just aba yeetaga counseling nga yo omuntu naye ebiseera ebisinga walo point gye mbaddeko awo emabega omuntu anoba oba omusajja anoba aba mutiitiizi yogerezaganya ne munno omugambe bebi wange tukole kino bwagaana era ddamu munyonnyole mpolampola mulimu abantu b'okunyonnyola emirundi kkumi naye n'amaana akikola bwamaana akitegeeranaga sijja bikola ogenda okumekereza nga akoze ki akikoze tubeere bagumiikiriza mu bulamu tulabe nga ezzadde lyaffe tuli bwaki ekitiibwa n'obulamu obulungi kakati munange gwe yakatwegata ku lunaku olwaleero tutunuulidde ensonga lwaki abaami batunobako n'akuleka mu nnyumba n'abaana n'agenda n'amasimu n'agajjako tetugenda okukola tugenda kuwumulamu wabula we tukomawo tugenda kukwata ku nnamba z'amasimu oba ku masimu ale tuwulire ku ndoboza zammwe ku mulamwa guno oba gw'olinaku experience ng'ensonga eno yali ekutuuseeko naawe tukwetaaga
osobola kuyita ku simu za feza tukenda kuteka ku screen au wansi atosobola kubiranga munange otuwa kundooza zo ngawe twogedoba genda ku social media platforms za feza Sanyuka TV